Redzone TV kuwali uwebali kubanga uchago betida yonajyo sinziro kubanga jyotula vila chokula cha mtawana nyo gwa chata mbulano wa mkutu ogwa Redzone TV waluo ente katika programu igena maso HB na HN National Unity Platform okubeda ntibagenda kubanga bato ongoza kubanga ba wandisa in fact bato ongoza niye bagenda kubanga ba wandisa ba members abapia mchibine cha National Unity Platform era kadi yunga bujira bao ya launching wada ere ntekateka iyo egenda maso ba members abapya abamu ndoza ntekateka zinzo kubanga zatandika damu bitundu ebimu era njagala kubanga nkuwa chotalabye ekibadde mu Kyaddondo East enonga constituency Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yakiikirira bwe yali ajja mu parliament oluvannyuma navayo najja kubwa president najikwasa omusajja amanyiddwa nga Muwada Nkunyingi ngakati yajikiikirira mu parliament ne 10M Muwada Nkunyingi yomu ku bantu abali loyo ennyo mu kibiina kya National Unity Platform ne eri Robert Kyagulanyi Ssentamu president wacho era olwaleero njagala nkulageko ebitono ku bigenda maaso nga ne wetwogerera kati bakyali mu nteekateeka eyo ey'okubanga balonchinga okutongoza balonchinga kadi balonchinga membership kadi ekibiina kya NUP era nga kino kiri mu kugenda maaso wali ku ofiisi ye eya Honorable Muwada Nkunyingi n'abamu ku bantu bakwasaganya nabo emirimu njagala mbikuwe obirabe bulungi nnyo nga bw'osubscribinga bw'otona bakubanga osubscribinga kiri wansawula be ekigambo subscribe kikwate ko okwate ne kadeka notification obere nga tomisinga nsonga yonna ate okenere mu comment section otekemu obubaka wabula nyongera okujjukiza nti gy'okoma okulaikinga information gy'okoma okubeera ng'etambula Redzone TV amawulire ne gabanga gatuuka ku bantu bonna songa bw'olaba genda olaikinge amawulire gabeere nga gatambula kansoke mbikuwe ate nkomewo tubeere nga tutemateme ensonga eno Honorable Muwada Nkunyingi ne ttiimu ye bwe bati bwe bakoze Ngatina bakutula olwokuteeka ekitiibwa mu Buganda tuga kufuna ekitiibwa kya Buganda akikwemera musajja wa nkoba za mbogo Malimbo Nkedi adiminiwenyusi oluvannyuma tufune saala tutandike atwesegera kubanga ntono yes eyo enteekateeka eri mugenda mu maaso oba ebadde egenda mu maaso wali ku ofiisi za Honorable Muwada Nkunyingi ye ne ttiimu ye naye nga ngenda kukuwa bingi bingi ogenda biraba kye nkusaba kyokka kwe kwekuumira ku mukutu guno ogwa Redzone TV ensonga zonna obeere ng'obeera omu ku abo abanasooka okubeera ng'ate mumanya ki ekigenda mu maaso wano mu ggwanga Uganda ng'oyitira ku mukutu ogwa Redzone TV soka tugwe bato naba kubanga subscribinga kikole subscribinga ensonga zino zibirenga zikutuukako omukolo gubadde gukyagenda maaso era ebintu bibadde bingi nnyo njagala tuongere tugutongere okugenda maaso n'okubanga tuwuliriza ndivuwe bawa nansho do unity platform era nange kadi yange njikola ki njiina kansala abafu abali wano bonna bamemba ba National Unity Platform era kadi zaabwe bazikola ki bazina Bannakyaddondo mwenna mu miruko omwera guno gwe gwewampeewo tulina ogwegayaza tulina ogwebulamu
fino gwe kabubu, fino gwe katade, fino gwe watuba, fino gwe kitezi, fino gwe nangabo, fino gwe masori, wosala olugudo lwe chemanga gye bayitaki masori. Kakati olw'okubanti ekibiina kya National Unity Platform kyatongozza pulogulaamu ey'okukunga bannayuganda okwewandiisa. Ate ne kitegeeza abo abeewandiisa nti temutya mwe gye muli. Ne kitongozza enkola y'okuwandiisa abalonzi. Ffe nga Kyaddondo Constituency, ffe tusitukiddemu okukunga n'okukola enteekateeka eyongera okubunyisa enjiri ey'abawagizi abangi be tulina. Okuba nti kati bakozesa kati omwaganya okwewandiisa nga bammemba abajjuvu aba National Unity Platform. Era tulowooza kitukakatako ng'abakulembeze ab'e NUP mu kitundu kino okubeera abasaale mu kukoowoola, mu kukunga ne mu kulambika ne mu kuyambako mu nteekateeka zonna ezanguyiza abantu baffe okuba nti beenyigira mu nteekateeka ey'okwewandiisa basobole okuba nga bammemba abajjuvu ab'ekibiina. Obungoboli awo wadde bawagizi ne kateekateeka bayingidde ne mu National Unity Platform. Pulezidenti waffe abadde akiggumiza lunwe nti NUP kibiina kyabyobufuzi kye tulina, wadde okusinga eddala tuli ba people power naye tulinayo political wing eya National Unity Platform. Naye kye twagala okola ky'okunyweza naye okukunga bannayuganda kati omulundi guno ekitukuŋŋanyizza y'enteekateeka ino pulezidenti yakulembedde. Eta get your NUP membership card here. Kati wano office ya National Unity Platform mu Kyaddondo. Bano barejistwa abaffe ab'enjawulo abateereddwa buli buluka nabo bagenda kuba ne center ez'enjawulo gye bakola ki gye baweerereza okwanguyirizaako abantu okuba nti basobola okuwandiisa miruka gyabwe oluvannyuma bakomyewo information y'emu ewarejistwa waffe aliwo atuula wano owa Kyaddondo mukyala David ate olwo naye azoogereyo ku edikota ku kitebe. Twagala kwebaza ekibiina okuba nti kyateeseteese abawandiisi baffe bulungi. Twesanze nga buli omu alina fayiro, buli omu alina ebikozesebwa, era twagala okwebaza obukulembeze bwa National Unity Platform olw'enteekateeka ennungi eddala empawalinze abawandiisi baffe n'okuba nti ebintu bisembedde ate bituuse embudde, era twenyumizamu NUP nti bwenteekateekawo pulogulaamu ebikozesebwa bituuka mbudde era nga mbiraba ate n'okuba nti banguyirizaako abantu tubeekibira kyaffe ndoza mu ngalo. So tweyamanga abakulembeze tugenda kunkunga abantu twatandise dda era kati wano twagala mutongole okulagira tugenda mu firudi eyo kukoowoola bannakibiina beewandiise. Tumanyi nti wabeerawo enkola egezaako kutaataaganya ng'ovudde Katonda enkuba gy'atuwadde olwaleero ne tuwuliddeko gye balagisa okwekwasa bisiba bawo gye basanza ebbomu, bawo gye basobola okusanga ebbomu, bawo gye basobola okusanga ebitulika. Twatulowooza nti bandibanga kagenye ne bageza kwagala kuyingira nteekateeka ne tugamba apaana, era ffe Kyaddondo tutandise olwaleero kati okunga abantu bano bakole ki? Tetwagala nkola yonna egezaako kudaivatinga abantu kubakangakanga tubagamba mujje mwewandiise olabaatalika okwenyonyogoza. Ffe tugamba tuli bannayuganda, NUP kibiina kiwandiise mu mateeka ate kikkirizibwa okuba n'ofiisi zaakyo n'okuwandiisa ba members, era ffe ng'Ekyaddondo era nga pulezidenti waffe yatongozze enteekateeka ate nga y'omu ku batuuze b'omu Kyaddondo y'omu ku bammemba okugenda mu Kyaddondo East Constituency, naffe ng'abakulembeze wano mu Kyaddondo katukulembedde okukoowoola, okukunga, okutalaga ebyalo byonna, era oluva wano tugenda kyalo ku kyalo, nnyumba ku nnyumba kutegeeza abantu nti bannayi pulogulaamu yatandise. Ekirungi obwagizi bwogye buli olwedde obwaffe bwa kubasembereza kubategeeza nti enkola eno w'eri, enteekateeka w'eri, ate esembedde ku kitundu kyammwe. Njagala okwebaza abakulembeze bonna mu Kasanga Town Council, abakulembeze bonna aba Kyaddondo East Constituency, bakansala okuva ku Town Council, bakansala aba District, abakulembeze baffe abakunga, abakulembeze ku mitendera gyonna egy'enjawulo. Njagala okwebaza okubeera abasaale mu nteekateeka eno n'okuwagira enteekateeka y'ekibiina. Katutongoza mutongole okulumba firudi okuba nga tukoowoola abantu baffe. Olwaleero obubaka bwaffe tebwagala kusukkaawo kubanga twazze kubanga tukola ki? Tutongoza, tutegeeza abantu ofiisi yaffe wano mu Kyaddondo eri wano ku luguudo obisaani erinnya Bobi Wine Road bye bazibu okumanya ku kyalo kino oba ba KCCS banaalizuuma banaalizuuma bye bamanyira ife wetuluyita lugenda paka seeta oba bakawaita bw'oti ofiisi eri wano ate eruddewo, era ofiisi ne pulezidenti Kyagulanyi ng'akyali mpaka wa palamenti mwe yatuulanga.
nanga mwenye yangu mbaka parame nanga mwenye kuraji mwenye yangu mwenye zidia ya nani minu wafi mwakua liye kwa sawa mwibira so etuangu yiza hako coordination mkosuwe sengachi ya dono na ye mwte katika yokuwe wani sabano ba registwa abayami ba registwa basi niki kwa kubiaro kukumiluka jamwe kwa angalo kunga abakule meze mwenda mubakwati zeko mubayambeko atina abantu mubanyumbile Yesu wanya utumaleso kubado kere kwanga nebo ulea wakunge kubantu kawe omuku omu mweba lenyo mweba lilendala. Yes, Red Zone TV kwali uwebali kubanga ochago verida hivyo nabi olaba biwade wali ku office ya honalebo muwada nko nyingi era la yidde nga bomulide ne wankubadde wawulidde abalala boogera byogera na effe tumaze okubanga tukutuusaako bino byetulowooza nti obadde olina okubanga obimanya kadi ekibiina kya National Unity Platform ekuleetera oba ekusobozesa okufuuka mmemba omujjuvu obw'ekibiina kino nga toli muwagizi w'owagizi era maasawo njagala kubanga nkuleetera waliwo abali e Masaka ebigambo bye baayogedde ku nsonga zino naye febe natu yino kubanga tubikuwa kati ngenda bikuletera maasawo nga gwe subscribinga olime kubanga obimisinga webali kubanga okyagoberera tuwuliziganye ate mu nsonga ezo ezigenda okubanga ziddako.